Oluvannyuma Pulezidenti Museveni okuvaayo n'agamba nti abaana bano aba NUP mu kubba obululu wali bakafulu nnyo era nga devices zino ze baalonderangako buli wezaafunangamu obuzibu nga bo eri abadda mu kubeera ng'ate ebbabba obululu era nga mu bigambo bye yakilayiminga n'agamba nti abaana bano aba NUP ababeera nga banziba obululu obusoba mu miliyoni nnamba era nga yategeeza n'agamba nti obujulizi mbulina bonna bonna era very soon ajja kubeera ng'ate mbatwala mu kkooti babeere ng'ate babitebya eraga agwa tasobola kubeera ng'ate olaba vidiyo eyo ngenda kutetenkanyiza mbeere ng'ate njikutera wano osobola okubeera ng'ate olaba omukulembeze biki bye yasobola okubeera ng'ate ayogera kaakati nno aba NUP bino olwabagudde mu matu ne bagamba nedda ne bakubira buli TV station ne babayita ne beera ng'ate batuuza press conference era nga omulamwa gwa press conference eno guli ku nsonga zino bagamba nti President Museveni ogamba twakubba akalulu ate naffe tugamba nti ekibiina kyammwe kyatubba obululu buyitirivu nnyo era abasazeo ne bagamba nti ngeri gy'okkiriza naawe n'ogamba nti obululu buno oba akalulu kano aka 2021 tekali free and fair abasazeo ne babeera ng'ate bawandiika omugugu omunene mu kibiina ky'amawanga amagatte era nga bainvitinze abanene bonna bonna mu kitongole ekya UN nga bagamba nti akalulu kano kabeere ng'ate kaddamu kabalibwa waliwo ebipya ebivuddeyo era nga ngenda kubeera ng'ate mbibateera wano ky'ekibiina kya UN akikiriza ne kigamba okay President Museveni wabakkiriza yekayika gwe tulinze bwakoona mu stampu ffe tetulina buzibu tugenda kubeera ng'ate tujja tubeere ng'ate tukuŋŋaanya obujulizi buli sayidi yonna yonna President Museveni aleeta obujulizi bwe bw'alina ne bano abaana ba NUP ababba akalulu nga President Museveni waagamba nabo babeere ng'ate baleeta obujulizi era nga byonabyona biina mu maaso awo ogenda kubeera ng'ate obiraba tuula kkalira like ka video sharingirako abalala ebintu bino subscribing abo banga baleete n'okubeera ng'ate okikolako ka notification bero ka mugaso nnyo kwajja kubeera ng'ateeka ku alatinga buli wena bandeese video ojja kubeera ng'ate ofuna notification awo mu budde bwennyini bwennyini nti kakati kino kyekipisoodi okubeera ng'ate kigwawo nkomawo n'amawulire amala mangi nnyo temuvaawo. So, as a consequence of that, I have now got all the evidence that in the last election, NUP cheated by 1 million votes. I have the facts. NUP can take me to court. And the same seven has falsely accused them. But this is what happened. 1 million votes. Museveni said that NUP can take him to court about his lies, well knowing that he's under protection of the presidential immunity. Ladies and gentlemen, I have written to Museveni. And in this letter, I put a 23 charge on him. I am challenging General Museveni to submit himself to an international audit. This has been our call from the beginning. We've been calling for an international audit of the 2021 election. He refused. Instead, he just kept arresting our people. We want to have that audit in accordance with the law. I also challenge General Museveni to cede his presidential immunity to Toronto Court, which is a man. He challenged that, he said, NUP can take me to court. I am taking you to court, Museveni. Put away your immunity. And then say that again. Of course, agenda kusirika, because he has nothing to say. But again, this goes further to prove that we know what he did in that election. So if Museveni is a man, let him take the challenge. And if he cannot, he should keep quiet and swallow his shame. President Museveni agamba nti wamubba akalulu era akwemulugunyako ensonga ejogerako ntisebe president soka sinze buyizikituyiwa naye nzijukiziddwa wetugenda maaso ga katonda abaweereza abo banzijukiza nti nyina okusonyiwa
atenga chibogera chitu ne wankubade biserivisinga kiba kizibu nyo tusonyi kwa nadambo mkuluna katengo lawe ya kutusida kwa mkuluna na hei chonge dokunda kati siri wanja unyo umanja kala sonyi kwe nange nyino kusonyi kwa abala so chitu kakata kwa sentence kana ikana chitu kukite kusonyi kwa echo kubili chogu za echo gambe chilo eyanzi batu ya gama na mba kame ngabe watu gizo kusonyi kwa nikama vezu kusi ya gama mba sonyi kubanga tiba manche bakola kare nore songeyo Musonyiye. Grace Kani simularu simuroge nti oba aliko lubale oba aliko emizimu nedda Grace Kani simunywi wanjaga nti njaga yamusura eddaru nedda era simwenge nti oba anywa nnyo omwenge ne gumusuula eddalu nedda era si drugs nga abalala bwe bazinywa ne bagwa eddalu wabula Grace Kani mulwadde obulwadde obuluma Grace Kani babuyita insteria insteria obulwadde obwo tebuliiko ddagala era tebuliiko mukugu ayinza kubujjanjaba wabula gwe kennyini gwe eyeebuulirira mu mutima nga bw'olaba omunywi w'enjaga oba omunywi wa drugs oba omunywi w'omwenge oba bisigala biki bw'asobola okutuulawo ne yeebuulirira n'agamba nno enjaga oba drugs nywedde nnyingi nedda nsaana nve ku mwenge sigala ono talina gyannyongera ne weebuulirira wekka olwo n'ogenda n'omanya ensobi gy'okola ye Grace Kani. Grace Kani ye kennyini alina kukkiriza defeat nti omusajja gwe bayita Omar yagenda oba nti tamwagala oba nti baazaala buzaazi omwana nga bw'otulaba abakyala bonna be bayita ba single mothers bonna bakkiriza abaana abo be balina tebaabazaala mu bisolo era tebaabazaala mu mbizzi wabula baabazaala mu basajja nga nze oba nga taatawo oba nga brother wo ate era waliwo ne ba brothers baffe be bakyaye era nabo ne bakkiriza ne bagamba nti omukyala oyo yankyawa olina okukkiriza defeat mu mutima gwo bw'okkiriza defeat kkiriza obagaana obeera ogenda kuwangula kati omukyalo ono Grace Kani yeetaaga ekintu kimu kubudaabudibwa kubuulirirwa teyeetaaga kutwalibwa mu rihabu nti oba atwalibwe gye bajjanjabira abalalu oba abalwadde b'emitwe nedda yeetaaga kubuulirira n'amanya nti si yasoose okukyayibwa ne kati Grace alimu kali nti abantu bandaba batya nga omusajja eyankyawa ate nga namutijjisa nnyo njagala ntegeeze Grace Kani tulabye basitazi bangi ba single mothers oba ba single fathers ate n'ekirala njagala Grace amanye yayina over expectations mu Prince Omar tata wa Prince Omar yamulanga kye bayita okuadvertising ekintu ekitalina mulamwa naye ensi yonna n'ekyettanira nga balowooza nti ye quality okusinziira ku kalango tata wa Prince Omar yamulanga jukira abantu bangi bali bamuyita Prince era nga balowooza nti ali mu famire eyabakyabazinga e Busoga kubanga taata we yamuteekamu ssente gwe balirira upcoming najjamba obusimanyi agenda kubakuyita batya okulonkinga oluyimba si kulonkinga wabula okuta oluyimba n'apangisa emmotoka pikipiki ne ziva ejjinja nga zijja ziwuggana buli rediyo buli tivi buli muntu yenna n'agamba ono mwana wa muroti nedda kati Grace olina okukkiriza nti Prince Omar ne wabeera ng'ewabwe waliyo ssente
si uwo kasa ya kuzalamu atero ino kukiriza nti waba Prince Omar tebakwagala echo gwe kenyine gwaina okuchebu ulirira olaba nembizi ekisoro kiba singo okuchawa munsi muno kimanya omuntu achagala na atachagala olaba embwa emanya nti wentuka wali nina kuyita eno yotanjagala echo kitegeeza Grace tosana kweisanga mbizi ate gwosana obeere omuntu omutegeeva ennyo okusinga ku mbizi bannange bannayuganda Grace Khan nze nga Eddy Messiah namufunira omusajja ng'abeera Bungereza omusajja oyo nakkiriza okwagala Grace Khan Grace Khan ng'ali lubuto olwa Prince Omar Prince Omar amusuddewo tamuwa buyambi omusajja n'agamba nno oba ali lubuto nze nja kulabirira olubuto paka lwanaazaala omusajja n'apangisiza Grace Khan ennyumba mu makindi mwe yali ayagala apartimenti mu apartimenti eyo omusajja n'ateekamu okuviira ddala ku jjiiko paka ku TV buli kimu ekyetaagisa mu apartimenti n'obuliri zifiriigi ntebe n'ebyokulya byonna ng'amulabirira Grace olwali lubuto bemala ofuna apartiment naddira omusajja we gwe bayita Prince Omar n'amuleeta mu apartiment y'omusajja gyamupangisiriza omusajja n'agamba nti for me I don't care bw'abeera ng'ali Uganda yeetaaga okubeera ne companion it's okay Grace n'atuuka okugenda okuzaala mu ddwaliro omusajja n'amubeererawo n'amusasulira bills zonna ez'eddwaliro mukwano gwange ono nakkiriza okwadoptinga omwana wa Grace Khan abeere nti mwana we ne Grace Khan amujje mu Uganda amutwale e Bungereza bakola amaka nti naye alimu anamuzaalira omuwe kkiriza oba gaana Grace Khan omusajja ali mu process amaze n'okontaktinga home office ye migration ye Bungereza bakole ku mpapula zaabwe Grace neyeekola ebitategeerekeka omusajja agenda okuwulira ng'ataddiddo Omar bali mu kulwanagana bali mu kuyombagana ng'ate yalinga mukakasa nti bayekyawo omusajja nali ntu wano ng'ankubira essimu nga nnyombesa Eddy nabayo tiwankonekitingako Eddy biki biki nange kennyini ne nswala nze nagenda e Uganda ne nkwata Grace ne mukonekitinga ku mukwano gwange bamweta Sherry Matovu Sherry Matovu twasinkana ku papazi twakolera meeting ne tuvuga emmotoka Sherry Matovu n'agenda n'anona Grace Khan ekyengera Grace Khan ekyengera yali asula mu kalooji nga bw'akeera ku makyali kawo omwana talina gwamulekedde omwana najja omwana yajjira wali mu apartimenti gye bali bapangisa emakindi naye ekyengera yamutwalayo ng'omwana alenya ng'asula mu kalooji ekyengera akasente entono kati bambi Sherry Matovu bwe twamala okukola meetingi n'amugenda ekyengera n'amugyayo n'amutwala ewuwe sayirize ebulobe eyo kakati bulenga bwe yamutwala ebulenga kkiriza oba gaana n'abeera naye n'amuwa luumu Grace Khan yazuukuka ekiro n'aleka luumu nga nzigule n'alekamu omwana we ebintu bya Sherry Matovu byonna ne babibba mu nju oba okitegeera kati yeyo Grace Khan nze nga Eddy Messiah ngezezaako okubeera nti nyamba Grace Khan singa muganda wange nga mwannyinaze nedda just nga omuntu gwe ndaba mu Uganda nga mukwano gwange muna Uganda ayina ebizibu newe ebyo ebimuliko naye Grace Khan nze nsaba leero ategeere nti Bad Black okumukwata omutwale w'amakula si muganda wa Bad Black Bad Black yeyamba muyambi ayina okukkiriza defeat nti Suzan Makula mwami Bugingo bayamba muyambi obo n'omuvubuka gwe bayita Modo Music ayamba muyambi naye Grace nsaba mistakes ze wakola ku musajja gwe nakufunira owe Bungereza eyakuyamba ng'oli lubuto paka lwazaala nakkiriza okukuwasa akuadaptingeko n'omwana ensobi gye wakola ng'oli ne Sherry Matovu oleme kugiddamu ku bantu bano abakuyamba weebuulirire wekka omanye nti oli munaku bw'onooba teweebuuliridde Grace bino abantu bye bakuwaanawaana nti gw'osinga mu Uganda okuyimba otojja kubifunamu olina okwekondakitinga n'omanya nti na ensobi yange kanzikakkane ekyo kyokka Grace kkiriza nti Omar si uwo baamukutwalako oba
bwabera utakwagala bwalaba ngoli bulungi nalyoka yekomyawo kitegezo ouma is a user muzungu amuita parasite ukwegaide the grace kakana webulirire osetolinge omanye nti nobulwadde webaita instilia tebulina ddwaliro gwolina okubwejjanjaba ng'omuntu bwakkiriza nti kati kanve ku njaga naye nga tebamukase oba kanve ku mwenge oba guno omuze gwenkola mubi gwe kafulagamenti kakusaze ku kagulu ate ogamba nti ojjako bano abasajja genosali musala oyo mulaba oyo ayina ebiwundu by'amasasi mu mubiri bobi ali mu struggle kireza kanaka jeno mugisha muntu oyo mulaba ayina esasi eryamulemeramu nga bagamba it's better bali galira awo weriri nga bali jama ayinza okufa atambula nalyo kakati bana abasajja abava mu nsiko basale batinye enfuza batumukunde tumukunde weyagenda mu nsiko nga mulamu bamukuba kugulu mugambe nti people power nebino biyuniform ebimyufu bajja mu buyinza kino nkyogera nga ndi ku radio 4 ate ndayiranga ntya Katonda tebabalimba waliwo okwekalakaasa kwonna okwegugunga kwonna okuyinza okujja Yoweri Museveni mu buyinza ekyo tekiriyo omusajja baba asobola okupasifayinga South Sudan Somalia Congo Central African Republic ale mwatya bulindo ndagaye mundu yavudde yamaanyi kulwabesijenga nemamba zivaayo obuzibu ono yalemera mu nnyo enkola y'okulima ssente buli kintu alowooza kirina kukolebwa mu nkola yadda naye erabira nti ku mulembe guno atakola y'ataalyenga so ssa atalima y'ataalyenga nazzi kuno ng'atalima y'ataalyenga kakati ataakole y'ataalyenga kitegeeza ki nti si buli buyinza nti bulina kutwalibwa mu nkola yadda oba si buli gw'oyagala okuggyako obuyinza nti olina kuyita mu nkola ze mwe yabutwalira si buli buyinza nti bulina kutwalibwa mu nkola y'amaanyi na yakwesika bitogi waliwo omulembe ogutuuka ng'obuyinza bulina kutwalibwa ng'olowoozezza nnyo era ng'okozesezza amagezi na mutwe nga totaddeemu yadde amaanyi agasusse nga gwe Frank Gashumba bw'osobola okumala emyaka 2 nga tokola naye ng'oyimiriddewo ku mutwe olaba gwe ow'omutwe omusiru osobola okutetenkanya abantu emyaka 2 n'ogenda yamamannaaka wandegeya n'ogenda entinda n'ogenda mu botiiki n'ogenda wa n'ogenda mu supermarket nga buli wamu oliirawo ku mutwe nga tokola oyo gwe weekoppyeko emmere n'omuleka awo n'oyita mumanyi Frank Gashumba abantu balowooza nti ayina kiraasi nnene abantu kye bamulowooleza mwana wattu eyabamulaba sikyali Frank Gashumba ajja neyeewola emmere waliwo omukyala ayina ka restaurant ajja n'amwewolako emmere n'agenda Frank Gashumba yeewola engoye n'agenda Frank Gashumba yeekoppa amafuta n'agenda Frank Gashumba yeekoppa ebintu bingi kakati olaba gwe kennyini ng'omuntu osobodde okubaawo emyaka 2 nga tokola ng'okozesa mutwe naye teweerabira nti omutwe gwo gwakukanika kubanga gwe muto gwe gumu oguli mu kuvaamu ebigayo by'ekisiro olaba osobodde osurvivinga kweki ekikulowoozesa nti buli kintu kirina kutwalibwa na maanyi kye kikulowoozesa nti buli buyinza bulina kutwalibwa na nsiko kye kikulowoozesa nti buli musumaali gulina kukoonebwa na nnyondo na maanyi gwe tokimanyi nti enkomerera y'ennaku zino oba ensiba y'emisumaali ennaku zino yakyukamu kati bakomereza drill gwe tokimanyi gwe kyogamba nti owa drill none yakomerezanga ennyondo po ani yasookanga okumazaawo emisumaali oba yasookanga okubuniza ennyumba si buli kintu nti kyetaagisa maanyi na kibuli ate Museveni gw'oli mu kulwanyisa si buli kintu nti olina kukikolera mu ngeri ye kubanga eyo engeri ye yakusinga okugitegeera That's why gwe wennyini ogambye nti Dr. Besigye bajjangayo emmamba bajjangayo ki ngagezaako okwekalakasa ne bakuba ttiya gaasi mu kibuga ffenna ne twebuuza nti naye bannange kiki omanyi lwaki Besigye teyawangula nga temwebuuza nti naye bannange kiki ebabalagazanga ttiya gaasi awo Museveni w'asinga ommanya That's why sometimes Museveni agezaako nnyo provoking abakulembeze baleetewo obujagala latta abantu kubanga awo w'asinga ommanya bw'osombera Museveni olutalo lw'amaanyi olutalo lw'emmundu
olutalo lwati oba ozannya na musota mu busubi kubanga awasinga okumanya ekirundi gwe wennyini okyatudde n'ogamba tewali yoteba kulimba nti waliyo okwekalakaasa okwekika kyonna okusobola okuggyawo Yoweri Kaguta Museveni mu ntebe kati thenibesi gy'otujuliriza waaki ngaato kimanyi tewaliyo kwekalakaasa kwonna kusobola kutta gavumenti mu ntebe ate obanja abantu kwekalakaasa bakulembeza opposition mbu beekalakaase bafaananeko nga besigye gwe ky'ogamba ovuganya Museveni naye ng'omuvuganyiza ku levo ya besigye nvuganya Museveni naye nze njagala kusingako besigye we yayita nedda fere tuli mu competition na Dr. Kizza Besigye waddenga mulwana nnyo era mugezaako nnyo okuteekawo competition wakati waffe ne Dr. Kizza Besigye naye ffe ng'abantu tetuli mu competition naye ali mu nsi ye naffe tuli mu nsi yaffe azironga azifenna olugendo lwe tubeera tukutte luli lumu tuddize bannayuganda obuyinza bwabwe waabanga gwe mulamwa gwaliko ali bibye naffe tuli baffe naye ng'ate tuli ku mulamwa gwe gumu naye okuzzaayo ku mulamwa gwe tolowooza nti buli muntu atwala obuyinza alina kuyitira mu nsiko olwo ebali zitema ne zivaawo tolowooza nti buli atwala obuyinza alina sooka kukuwa masasi mu kugulu ng'abo boomenye baabuwe ky'otamanyi nti n'abamu mu boomenye baali babbi